Nze Junior, olugambo lujja kunsuula ewabi, naye kasita luba nga lutuufu. So full figure, ojja kumbulira wawe nasobezza oba amawulire ge nawadde abantu mabi, oba amawulire ge nawadde abantu si matuufu. Amawulire matuufu 100, era ninze summons za kooti nsooke njiwe wiino. N'Amelia Nambala waali atye? Ffe munnange tuba tugoberera lugambo. Nze oyo omukazi Amelia Nambala namukolako research, najja wano nemwogerako, nemumbuukira abawagizi be, neŋŋamba buno obukya buziba. God will exonerate me this day night. Obukya buziba buno, Katonda anzijukidde. Kati mutegeere nti nze Junior, buli kyenjogera kiba kituufu. I have evidence. Nze soogera mbumbumbumbu, nze ngenda obuukira wamma olugambo nga ntegedde with facts, eh. So mukyala Amelia Nambala, tomanyiira, sinze yakulemya obufumbo bwompisa zombi. Omusajja n'atuuka n'akwetama n'abaana bo takyayagala kubalaba, yakukoowa, notuuka n'okutabula omusajja n'aba n'emikwano gye gye wasangawo. Mukazi gwe oli mubi. Omwo mweweeyerusiza, omwo neweesiiga agazigo gwe Amelia Nambala, neweeyerusa ayerusa ebyo byeweeyerusa neyo enyambala eyembi. Omuntu noyambala bikini, mbu simanya you a good Samaritan, mbu ogaba nnyo ebintu. Genda obigabire ewalala. Obufumbo mye, obufumbo mye, ah. Awo nga nvuddewo, Amelia Nambala, sijja kufiirako awo nga nedda. Genda ku TikTok yange, ka vidiyo gyekali n'ekifaananyi kya Amelia Nambala n'omukolo mugulabe gwe twabaddeko, gwabaddemu essente. Bannange, akyawa omugagga aba yeeresezza bingi, naye Amelia omusajja alina ssente, oyo akolerawo ku payini yesuubi Fulanka. Byebyo kale bye nabajjiddeyo mu wiiki, lwerwo olugambo oluliwo lwa Amelia Nambala. Yakyayiddwa, bamukyawa dda, era waabadde abalimba mbu mufumbo mye n'abaana omusajja yabamugobya. So kaakati munaye, lwerwo olugambo. That's the rumour I had, that's the rumour. Lwe lugambo munange olwabadde mu weekend nga lunjokya. Manyize Junior nyumirwa nnyo eŋŋambo. So awo nga nvuddewo, nalabyeyo era abammanyiira ba TikTok bakoze ekibiina ekirala ne bampita njogere ku mukolo gwabwe ogwaba TikTok. Omanyi ka tulina bapulezidenti ba TikTok babiri, tulinawo Frank Abaho, waliwo ne gwe bataddeko ejjo. Nze siina ludda, siina ludda, era saagala muntu addamu kummanyiira. Siina ludda, siri TikToker. Nze ndi technocrat, ndi technocrat, siri TikToker. So saagala kuwulira muntu nga kaba mbu Junior simanyi owagira gundi. Siina ludda. Mukole ebibiina byammwe oba mukole ebibiina 100, I don't give a damn, I don't care. Mukitegedde ekyo? So, nze saagala kuddamu kuwulira mmanyiira mbu simanya Junior, simanya nze ndi pulezidenti owaawa. Nze nina pulezidenti, pulezidenti gwe manyi ye Museveni. Kati oba oli pulezidenti wa lotale, oba oli pulezidenti w'abamalaaya, oba oli, I don't give a shit. Seetaaga mmanya. Nze sirina ludda, buli mukolo nja gubeerako. Maama, Ndye emmere yammwe ate n'okunsasula munsasule. Kyonno mba mbadde temukimanyi. Ani abagamba nze ndi tikitoka? Nze siri, nze ndi technocrat, nze sirina ludda. I don't have a side. Mukitegedde bulungi bamaama, bamaada, Technocrat Junior gemannya gange. Nze nkola mu ministry, I forge policy. Nze nkola at a policy level, si buno busheyazi bwammwe. So don't own me. Nze brand yange nagizimba, siina president anfuga. This is my brand. So oba mulonze afuka ku buliri, oba mulonze apama ku buliri, oba mulonze yeepamira, I don't care. Okitegedde? So saagala kuddamu kuwulira nga you are including my name in your nonsense, whether you are who or who. I go where I want in this country. I go where I want without asking anybody. Manyi mumanyiira, mumanyiira, naye nze mujja kungwako. Oba ino app yammwe, nze newe mulonda enkya pulezidenti omulala, as long as you pay me. Nze mwampisa ne munsasula, I was paid, era nemmere yammwe nenjirya. I went away ne mumpa omuzindaalo nenjogera. Simple. Don't include me in your cheap wars. Obutalo bwammwe bwe mulwana obwo obuli cheap. Nze I don't fight TikTokers, I fight politicians. Please, nze sirwanisa ba TikToker, nwanisa bannabyabufuzi. Am at that level. Am a planned kid, am a planned kid. Please put respect over my name. Please, please, am a planned kid. Nze sibeeramu obwo butalo bwammwe bwa TikTok. That's cheap to me, that's so cheap to me. I'm not cheap. Nvuga emmotoka ya bukadde 100. I have land titles in my names. Leero mbadde na muganda wange Hamu, balancing my books. I have shops, nina amaduuka. Please put respect over my name, put respect over my name. I'm not cheap, so don't include my name in your cheap wars. Mwe mukyalwanira mmere ya leero, fe tulwanira mataka. We are fighting over land. Mulwanira kusasula mizigo, tulwana kuzimba mayumba. We are building rentals. So please, please, for God's sake, put respect over my name. Nze am an international brand. Era leero mbadde wa Kasuku, Kasuku live, nemuga Akasuku, ekizibu kyetulina, people don't want to accept nze ni international. Bandabe Washington, bandabe Massachusetts, bandabe Sweden, bandabe Switzerland. I'm not a Ugandan product, so please put respect over my name. Nze munauganda asobola okufa ne bagamba born and died. Nze am an international brand. Muntu tolinyanga ku nyonyo gyomanyire nze. Have you ever had your first plane? Wali olinye ku nyonyi gwe? Omanyi bye boogera ng'oli mu nyonyi, mbu cabin crew take seats? Omanyi bye boogera gwe ng'oli mu nyonyi? Omuntu tomanyi na kye boogera ng'oli mu nyonyi, mbu cabin crew take seats, tokiwuliranga nako. Ojja omanyiire nze son of Mirundi, son of freedom fighter. Nze tatange yalwana mu nsiko, kyo nakyo temukyerabira. Am a son of a freedom fighter, so please.